kuvuga publicly entirely munda mu ggwanga lyaffe naye ng'ate tuliko biziiza nga bw'olaba ebyemmotoka bibeera munda mu nzigwomu bwedduka emisindo ng'ate eyimirire olw'ebirinnyako naye nga bugamba enziga nti yimirira the whole lot y'emmotoka epa ku nakuli ngaomanakule ngeyimirira kaakati nno abantu abo abatulondoola be bavaamu bino naye bajja babikompayiringa abasirise bw'atuuka waayagala afulumize kubanga basabotuwaze babyobufuzi si abo bazungu bw'omulemesa mu kino n'omulemesa mu kiri bw'atuuka wali naye n'alaba nti eyo takikoona n'akusimbirayo okuba ekifuba ogenda okuwulira nga omutima gulinga ogwabise nume yasege kaakati nabino sanctionizing ezo owulira bakayihura ne babayimiriza bagundi ne babimira naye ng'ate tebakolanga nga bakayihura bababala ewuli abibala nti aa ti ekyejo ky'omwana ekyejo ky'embuzi n'ennyana ekigiyumba kiva mu kibeera kasseyonkanidd bebekusa amatiritiri omuddo naye begayo enkoko neyabanga tirukuse ngaetandika kuluma muli muddo ekutiririza ekuukiriza kaakati nona bano babaleetera ebintu ebyo kubanga saani anitamongo yasoose bakayuhura tebagendayo n'abalala tebagendayo n'abalala tebagendayo ate era ekirala kitugamba nti naawe obanga bakumensoninzeeko toyaka ngoli yagamba nti n'akapeeni obupeeni sikalina bebawa okujjako nga tebanziyiza genda bukedeya aa takoze loosi takoze loosi batulaga nti ambasada wa bungereza wa yeyatwala information eri natulige omuntu asabwe okulondoola bintu e singeri wagamba kino alimba alina emikino ebungereza teba kyankiso kyo tekikolebwayo bibeera open open nebebanga olyeza enziba negwa era kiba nti of recent nage newuliza ekyabadde bungereza wa prince charles bweyekyusaku natugamba nange uganda my fellow comrades prince charles is trying to be okay and now he can walk by himself he can go to the loos by himself now he can cough now he can eat nentimuradali kukitanda but wa updates okay tebakyankiso kale nonalumi nabano ba anika alingirire nga president beyagambye nti mutunonyerereze ku kino munonyerere ne ku kiri bajja tubuuli nebavuddeyo ye olwalyoka aveeyo yeegaane tunoba ebinaddirira oka nenza neyanzege haji naye nga bwokubamuku tokiyogwe nga kinoomu olowooza bungereza ensonga ezitunulidde kwalitamungi kyekizibu ekiremesiza uganda okutereera ku bintu ebirigenda mu maaso mu ggwanga nga bwobiraba entandikwa yesooka sinkomerero entandikwa nga batandikidde ano nga balumba onzizeeri onzizeeri bali ku ntandikwa nga ntandikwa kati katutandikire kuwo tuyinza okusanga twambuze tuvudde kukyali mu central government jevrisen tulabeko omukulembeze w'eggwanga ng'aliko ekololo oluvannyuma lw'abasuubuzi okwekalakaasa okwekandagga naye ne bagamba ennaku z'omwezi nga biri mulugenda kwera mande wiiki ejja bagenda kuddamu bagenda nedda abiri mu lumu ogw'omukaaga bagenda kuddamu bamusinkagana naye bo ne bagamba nedda abiri mu lumu ku luno wetugenda okutandika okukolaki okwekalakaasa bali yali oyogera nabo bamuleka mu ntebe
weyagambira nti banange mbuzayo emyaka kumi ife temuntisatiza ekibuuzo haja olowooza omusajja ono amaanyi gamuwedde akkiriza nti waayo abantu bansobola akkiriza nti abantu bamusobola kwegamba temukkirizibwa kuntisatiza gwe wamugamba watandika dde okufuga omuntu wa wansi watandika dde okuteekako emisolo egitategerekeka bamutya kaakati ku nsonga eyo ensonga yaba businessman gye bakaayanako nsonga eri tekinico etya naffe nga tukyali mu nsika eyo waliwo okusisinkagana omwezi gwa septemba 81 wakati wa NRA ne UFM kumpi yiki namba akati mukusisinkagana okwo nga tekunnabeerawo waliwo empuliziganya ng'empuliziganya eyo yali yamabaluwa chairman of high command yawandiika ebbaluwa n'agiwandiikira Dr. Andrew Kakome Kayiira n'agitikka abavubuka abaana basajja bayinga basatu bana okugitwala ate batuuka mu kkubo n'agamba naye ebbaluwa gye tukutte omusajja oli Kayiira tumumanyi musajja mukaakubula taatuttireyo bagisimulula ne basoma oluzungu lw'ebyobufuzi olwagirimu lwali lukakalu bano aba pulayimale batasobola kusoma kutegeera abaana ebintu tujja giwaayo wakambule wakutumidde ebbaluwa gyampaireezaati n'abasindika busindisi ne mujja bwe mutyo twe kati tegenda kwogera nabo olusi kaakati fe tugenda tumugambe mutya n'ogamba nti tatwanukudde tewamuweereza ki kiwandiiko kiwandiiko kwagenda okutandikira bwe bagenda okukomawo bano ababuuza nti ebbaluwa gye yayanukudde yeeriyo nabamba kati nga bumanyi ebyamage ebyo batani bate ne bataja nebaga nti ebbaluwa dala butuufu kyetwagiwaddeyo kyabagamba ntisibye mu bbaasa mumwenyini mumuba mukuwala kino kye nali mbagamba lai oba bali mu nteesaganya zakusisinkagana banayogera kunyaku kibiki biri ngebyo kamuwa gyamuwadde ngaabadde naye kindeeseza akantu kano tuba tuli mubano muzeeyi n'ayomba nnyo nayaga nti obaebintu mbitutte mu ndowooza z'amawanga nze nja kuwandiika ekiwandiiko omulimu gwenkozeeko ne wenkomi abali babaagadde baliyongerayo balitandikiraawo ntandiko kasitanjiraze wetwali kuhaikamande yaffe nga tutudde nengolola omukono nemugamba tewali ndowooza y'amawanga kiye naye omusango gusinga gwe NRM gwanga UFM nayo liki gwanga kakati abantu bano bewatuma bali ku ddala lya ambasada lyolevo
naye ng'omu yali chairman we Lusutu, omulala waatyo, omulala chairman wa Siri, oyo yinza okumuja embudde obwo omufuule ambasada. Olwage avaako ekibazo sigenda kukyerabira. Yene nekyogeddeko bwanakiwulira ku leediyo ajja kukijjukira nti nakiki abantu bwalonda leka gaati buli one bwona osanga ayogera ebyobufuzi wa abaajja mu ddaala bwa ambasada okukiikirira eggwanga. Kale nno nawanu mu mbeera efaanaganako bwetyo kubona bweyogeddeko nti badduka ne bamugiraki nebamuleka mu ntega luhanga abo bonna obwongo tebufaanagana. Yafuna bufunye sente, sente zitegeeza nti asomeye azifuna. Tekitegeeza nti omuyibu ye mugagga. Ekibuga n'ezimmotoka zonna ezitawaniza mu kkubo z'abayivu basiriza bisiriza byangatto nga banoonya mirimu. Ebisiriza bikyakubanga bikyakuba engatto akola eki nga alemereddwa. Kale nno n'olwekyo abo era bw'oba onyiiga togenda wala tokutwala wala. Ekitegeeza oli mu kuadvisinga nti omutyenna bw'aba nga alina obusungu fanyite ddawati wekakkanye naddala omuddemu oluvannyuma alokwatu otunule ky'ogenda okwanukula kijja mwaba ogenda okkigamba kijja mu mbeera egyo kijjiddemu kubanga nayo bagenda okubanga nayo nagenda okukifunyuli yatwala ebbanga gwamu ng'ali ku nkingi ayita ku nkingi alesiddoleeta bibi omusajja ataatukolana mu pisikisi ebyo byonna byogenda okumusompera omuteeka emumaaso anaabitegeera atya obumubuza n'okumubuza nga kwotadde kale saala eno awo agenda okugenda okwogerwa okutuuka ku kyabaleese nga n'obwongo bwabalibwawabyedda ebyokulabirako ebingi baga nti emyasiriza emingi giwubiza embwa. Emyasiriza emingi giwubisa embwa. Eyinza n'okuwulira ensolo eyeyirabya ensolo gyebadde egoba ewadde okulekaana ono nsozapo kibaagala embwa eno edduke ziddwe akasolo n'akasolo nako kafubutuka olw'enduulu ezigiraki ezibwatukidde mu nsiko. Ok so nga amakulu gaakyo ebibuuzo byamuyitirirako yayagala nnyo okuyita ewala eyo musomesa yefefe tumumanyidde naye bano abapya na tebabitegeeyeebyo batabadde nabo kuba mabega kale ngaombaombakati nkweyo saagala akitwale bebanyiiga mwega ntya bino byatuzaamu gwatoakati mugende mulime epaba twazze kubyabwabulimi ye pamba bona omulima tayagala makolero gamusunsula aze mbaye kinsanyusiza kyogedde kituufu nti ebintu byamuuza natugamba ogende mulima epamba ebintu balese birala kati bagambira misuuje egyegitumuyusiza amaaso ye nagaana okweyisa po zikolebwa kale agitoyinza kukola eyo point tugende ku pointi yaffe esembayo olunaku olwaleero mukulu Kibalama abatwana batuliza yagamba ekibiina kyakyetaaga ekya nationality platform nagamba kino ekiri mu kuddukanya esaawa zino si kyekyo ekiregistered ekirina constitution nagamba kati nze nkyetaaga ekyange kiri constituted barriers bonna basayininga nagamba kale kirenga bakiplaninga kati nokulaba nibyatusobire kusobedde Kibalama
singa agamba kifana tukikwasiza ebintu byonna byonna ebikolebwa mu kyo platform ababitwala ebyo nga tonnako tonnaba kubituukako kibalama akozesebwa era ayina abamukozesa okutukakibuuzo akozesebwa ani yamutuma okuwaayo ekibiina ekyo ngizeera ninyaka sente ngaokutizanyala ku bwongo baleke adukanye ekintu kyabwe abibwaba nga asibwamu bubi asigwemu bwaba ayagala ani yagambye akiwandiisa dda addemu akiwandiise akokayanira kyabano ebimubinsobera ate obandisa ekibiina ekipenakyo nga bakiyita nopu ate eri yali nopu yesu yalina senti platform people power yate era esi people power luluzungu lulala buyinza bwabantu amaanyi g'abantu kukintu kyona kasoyongerako enyuguto nga amakulu gakyuka nga ekyokutegeeza kirala agite MFP maanyi g'abantu MGP nga tekiina luzungu lwonna naye aleme kugira ki kudde eno okutawaanya abantu tujja kulwanira awo abantu balwane bakomera gajjule abantu bakuweyukula bakutulika mukomera nga bakukomerwa nti kale naye ate okukutta obusambatokomugumu kubirimusa amavuga kibalamu ebintu byona biveemu baleme kumukozesa kubanga ekibereberezo kyentunuulira betuba twakkiriza tekuwa ebibiina ngaebiina webiri bwemobilize your people yati bwate gwemumumbitaddewo mumbiwa amabaluwa ate gweyiki eri bakisuule tunatuusa ddi kandolindoli kibalamu abintu binabiveemu nze bempuula yeroboza awo nkiraba nga bagala kututira baana abafe okiraba kubanga kankulaga ekyokulabirako tobwobeera otabyewulira nange nyona byenawuliddeko nebaga nti watereredde mwami nadulije abanalwanda bali eyo besootinga batuula wano batuula wali ate nga nalo lyotwatoba mu nsiko beegutyo bwegwali nebatuula ebindi nebatuula ebindi naye baali basiibula okugenda tebatubuulira twawula buwulizi nti basaze katuma kakati nawano bwe baddamu okutuula nenaabe batuula baagala ki baagala kibiina ate baagala kibiina baagala nsi bagakwamba ka uganda kafe kubanga balamye nti buli wamu bwebali nebalowooza nti no nsi yao katonda abasaasire kale nonoolwekyo muzeeyi njagala agambe ku baana abo basiikuula eggwanga naye intelligensi wefulumira nebijja bituukako neeno mu ekuzimu gyetuli lwakyo tebituukako waabwe gyali bwabaana nabifuna ateekewo intelligensi ebuulirize bannalwanda baki abayivu bali omu baki bali omu baki bannagaga bali omu bateese bagale batunyage oba baagala tukola nga palasitayi ekinange ekitegedere kale no egendereza ebintu ebyo akutaase ate na bano bannaabe bannalwanda banna njagala nawo besootinge bajjajja abo bebajja so sibuebajja nebasinga kuno nebabazaalirako tukulidde wamu gwe kyomanyi naye kyagira ki kakati bw'abanga akyalemeddemu omwoyo ogutukakasa nti wetuli ayinza n'okuteesa alabe bw'anaasuula abaganda gyeyajja obuzi ekyo kikyamu kiba kigenzewala ebyobugagga bwawe byendabe ne bagenda be balesa wano nga twetegedde bano abeerwanya lwanyagalo gweokuyoolira amonge bamugobye bondi tebabakolayini bweoyinza okwekala nga akakati bwemalimu abo
Okay.
siwa kakati bwadda goloza ba Yesu gali bameka kakati amakanisa agakiriza mu Kristo gali ameka ekigaleeta wo kiki kulya sente kakati buli mukulu nyo kiki wali mwe nga nako obusiraamu tebunnaba kuzza yawu li sabuti olunaku lwa sabbaata gwatekaaga olubanga lwa mukaaga era kyekyaziisa Yesu bamukkuse bannange twaludde batuwe tubaye tumuziike kubanga ekya sabbiiti tejja kubakola mulimu gwonna bamugagambula ku musumaali gyabe bamutwala ne bamugira kiki bamuziika nayiki kaakati lwamala okuziikwa bala olwokutaano olw'omukaaga ku sande siza nakwaisa naazuukira ngaogitwigirizibwa kaakati olaba abaaliwaabo bapaapa twawulisanga bakabona abakulu nogamba kyaa olunaku luli olwa sabbiiti tulweko yaumu sabuti katuluze kululwa era bwona okunuuliza mukiba wakanisa olunaku olusooka ku sabbiiti olwali badde olwa bbalaza tebaatuza olwa sabbiiti olwali badde olwokubiri yebbalaza ebintu byaliwo edda obutakkiriziganya n'okulyaŋŋana mwenkwe kaakati ku ssaawa ya leero abantu batunuulidde kino naye nga yawuli sabbiiti olunaku lwa sabbaati naakola ennaku mukaaga olw'omusanvu n'awummula oluwuda lwa munaana kale no nabali bwolaba abo abavaavaamu bwe bibireetera amatabi ago okugaalukuka soga zakasaka zo sinyangu zaali mpanvu kata wembuuliza nti nadongera okubuuzao nti mu nsonga za kasaka ezo mukulu Yoweri tibwabulwa onomutanda yabirimu akasaka kalike omutanda yabirimu en mu juuni wa 81 akasaka kwata ekintu nanga kadda akasaka kaliwo nga wakayita ennaku nga 12 sabbiiti 3 oba 4 okuva mu kkuba kabanga tetugenda kusuka wano mbadde nsaba nange nkwerekereze ogende omulemuko omukama wange mubezi waffe awe tugenda okutandikira bannayuganda mwenna mwebatwagimana okutabamu naffe thank you very much for loving us and sharing our content and the most important thing ajaweangama people want to hear you speaking english because they mean that when they see speaking they really enjoy people understand the uganda language especially on the issues pertaining to this Uganda of our wives. Maybe you say bye bye to them, maybe you tell them what you've gone through, never skulumiza mutwe. Okusinga bwe nabanga mbuulira enjiri nasookanga bewange. Oh! Yesu ye mukama wange. Amen! Amakulu gato, ebigambo bimu obisoosa ku bantu bo. abewaka oli atakuddwa olulumwakuvako kubanga abaabaluzungu naali baagadde nja kubaddira oluvannyuma amale okuggusa ekikyo ewaka bekinagguka okomawo wanoogand kati eno ejja kubanga vasoni yaki yalungereza omwoyo akakumiryatakumirampeera mwebale mujja kusanga ku www.theflashlight.com that's our website osangako articles ezenjawulo mutambuleko ku twitter kwetuli ku facebook kwetuli bwemu kwetuli please kindly take ako notification bell omantino tata hadha wachi buli weekend tumana ne programu emu nga tuzaamu amaanyi nga tuzaamu essuubi ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga akume atakumirampeeraokuma ebibuuzo byenakabagamba babibuuze babikuweereze kugaale kyatategedde alina kufanakyo nga takitegede mukitege nti bweoba olina ekibuuzo kyonna kindly kyolina okukola kiri kimu gwe
kule ukubi genda kupeji kwa njini teka yo echibuze oba ukubiria kusimu direct kubundu kwa WhatsApp kwa ku 772915165 oteko notification bell yo unti bolu gamba wala kabuzi kuna limbuza uli haji katukulino ntumuwandi ike ngobo mkwana chanunaka kutuka tuvenga tuina question zero ndaba tubuzeo tugambe tunu kucha Buganda haji era ebibuzo tubituusale mwantumye mbaire bulungi mwena respect online media mwebale nyo flashlight yuji mwebale nyo akumi atakumi na mpera mugenda ngoda